Embeera bwetyo bwebadde ku ssetendekero wa Kyambogo abayizi bwe bakedde okwesala omuguju nga bawakanya ebigenda maaso ku ssetendekero ono. Bano babadde bawakanya eky'okusomera ku mutimbagano okubasasuza engaso olw'obutasasulira bisale mu budde n'obutabeebuuzaako nga bakola enkyukakyuka ezibanyigiriza. Kyokka bino nga tebinnabaawo, abakulira abayizi ku ssettendekero ono basoose mu nsisinkano ne bannamawulire era ne babaako be babannyonnyola nga newankubadde ensisinkano ebadde tennaba kuggwa abasirikale ne batuuka. Abakulira abayizi bano bagamba nti bawandiikidde abakulira ssettendekero ono ebbanga ddene kyokka nga beefuula bannampulira zibi ku nsonga eziruma abayizi. Era nga tuzze wano leero okulaga obutali bumativu waffe eri University Management nga tubawandiikidde ebiseera bingi nnyo ku nsonga eziruma abayizi omwo mwe muli okusomera ku mutimbagano n'okuggyako ssente ze baateekawo ebisale bye bongera mu baana nga tosasudde ssente mu budde. Naye University yeesuliddeyo gwa n'agamba tefuddeyo kuvaayo kwogera kitegeeza kireese abazadde nga bonna bali mu lusuubo n'abo abayizi tebamanyidde bwe bagenda kumala. Olw'ensonga nti ku graduation wokka omuyizi w'ayinza okufuna ebiwandiiko eby'obumanyirivu mu Kyambogo University. Bongeddeko ng'embeera bwe bayinze era ne basaba abakulu mu ssettendekero ono obutanyigiriza abayizi. Noolwekyo tukoowoola University Council, University Management yonna okujja okwogera ku nsonga zino kubanga tubawandiikidde ebbaluwa naye tukirabye nti ekiseera ebimu bw'onyigiriza ennyindo ogireeta omusaayi. Akulira abayizi John Mbaziira Senior agamba nti ensimbi ezisinga abakulira ssettendekero ono bazikozesa mu bintu ebitazimba abayizi kyokka nga n'ebyokusomesa abasomesa si bye baliko. Ssente ezisinga wano mu Kyambogo baziteeka mu bintu ate ebitakwatagana na njigiriza ng'okwegulira amamotoka okutambula naye ate ne beerabira nti ffe ekyatuleeta wano kwandibadde kusoma oba okuyigirizibwa. So kya buswavu nnyo nti ate ne balekikyala abasinga babadde tebannasomesa abamu tebannajja kusomesa kati twebuuza ebibuuzo bye bataddewo tugenda kutuula kukolayo ki. Ono akubye ebituli mu nteekateeka y'okusomera ku mutimbagano gy'agambye nti terina bw'egenda kuyamba bayizi nga n'amayengo g'omutimbagano mu ggwanga gakyali wansi ddala. Ne tubawandiikira ebizibu byonna bye twali tusisinkanye ku nkola eyo ku mutimbagano ne tusaba babatereeze ebizibu ebyo omuli okutraininga abalekikyala okukozesa enkola eyo ku mutimbagano omuli okuteekawo enkola y'abo abayizi abaliko obulemu ku mubiri okulaba nti nabo tebalekebwa mabega. Mu ngeri y'emu alaze obwennyamivu olw'ebisale ebyongezebwa buli lukya ng'abakulu beekwasa ekirwadde kya ssennyiga kolona bw'atyo n'abawansala esala okwetereeza. Ne ssente ez'ebisale oba nga tusasudde mu budde nazo baazitaddeko ne tulaba nti ne semester baganye okujongerako ebbanga naddala abo abayizi ababadde mu firudi nga baakadda. So sale gwe twabawadde twabagambye bakole ku nsonga zino mu bwangu ddala. Wabula bino bibadde bigenda maaso ne poliisi n'etuuka nga yeekapisa obukebe bwa tiya gas era neyimiriza ebibadde bigenda maaso. Stella Nandawula ne Richard Mwanje, BBS Terefaina, Gambuze.